Be grateful to God day in, day out, and take advantage of any opportunity that comes your way. Be grateful to God day in, day out, and take advantage of any opportunities that comes your way. Siima Katonda, beranga osanyukira Katonda buli lunaku. Basaba ne banyabo, olunaku kintu kinene. Olunaku lwovaamu nga weemulugunya kintu kinene. Gwe oluvaamu nga weemulugunya nga naggaga yalufiiriddemu. Akaseera katuuka naggaga n'afuna akabenje nga tebena ekyebaza. Sente zonna zalina ku akawunti tezisobola kugulayo wiiki. Ye wiiki yaki tezisobola kugulayo lunaku. Tezirina kyezigasa. Olunaku kyekyobugagga ekisinga sente. Buli lunaku lw'oyingiramu manya nti Katonda akuwadde ekisinga sente. Katonda babanga akuwadde ekisinga sente, kozesa buli kakisa konna akasala mu maaso go mu lunaku. Emikisa egigenda tegidda.